Abeno. Aben. Gwani se. Jebale konyabo. Kale nawe jebale gwani. Kale. Nenda munange ndi mugenye. Anti gwani. Nzabita mulongo. Mulongo wawo. Mulongo. Nga sikumanyi. Gano sile maka agabera mu mwami Michael. Michael. Eh ne kale. Mhm. Obadde oyagalaje. Siye gwe mchala wabwe abere wakawona. Yeze. Chichate wali wobuzibu. Bade nsaba kunyumya ko ne mchala karo. Wabweru munda. Muzikiriza tuleko munda. Eh, gwe gwe simanyi. Ate mune chino obuzibu. Nani zizoka. Joga nsoro kujja nga simanyi wo. Omanyo te banyino wako wenja lo wendese. Babu sindi se. Yes, ye nyabu. Ani haku sindi se. Mwami maiko. Eh. Inabia kale nani? Itawo, itawo yingiro mbulidi. Kale ne yanziza. Ali sima. Saka na wangu wanu. Nesia hanyi. Nesia hanyi. Nesia Nago okulaba. Engo bukambo bubungi nyo kyo. Anti nze sitera kubera omuntu gwe simanyi kati oyagala nkugambe nti. Eyazi wono. Sikumanyi te walaze ko mbojja ovudde eri ngowoza nti bantumye bantumye. Chichi waliwo obuzibu obukuleese. Obuzibu bo bwe buli. Mhm. Wakawano obeera n'abantu bameka. Bameka kati gwe ino okumbuuza abantu bembeera nabe waka. Ono nsonyi obuuza. Kati kankubuuzi. Ozengani. Zekula alika. Anti gozengani. Okunda aliku onda alika. Ozengani. Soko mpulize bie nkula alika. Oh. Uruva nyuma. Mm-hmm. Gwenzengani oja kumanya ulwa HND sene wano. Anti mbulira. Anti nze gundi. Nzi ze buwenti. Nze nakugami amanya nze waswa. Emanueli. HND sene wano kula alika bigenda maso wano. Mm-hmm. Chitoka chave noli mfumbo. Mm-hmm. Wafumbira maiko. Se wakana yei. Hira yebao. Na hebi kulebiki na masa wakawano sibiru unji. Ani abidaba anti bibi. Ani ze nkukuli. Kwa wabidabi otia. Nkukuli de. Mm-hmm. E chitoka chabi ona obimanyi. Sibi manyi gwe mbuli labi mbuli. Kalule mwagazati. Ani? Kalule. Kalule siina che mwagaza mulamu wange. Ate mwagazati. E chokumati mulamu si chigani. Kati atenzo. Ei. Chicho ya galu. Sina chigana kwa. Mm-hmm. Mulamu wange. Muganda wa ba wange. Luacho mwami mulimyeze satu. Tumukombi yako, miezi mukaga. E miezi nagamba, ye njini na mugambe, satu yeke njini na ngamba mukaga. Biyoko loranga biku biyoko la mabu. Mukungambe miezi mukaga, which means yalea inechi mukulachi. Echi muyinu tena muleka chigwe. Na noga kwa wanotonsanzewe. E na kuzama zinga kwetu nilangu ganyo mori. E meka. Choka mba taku kwetu nilangu. Tane tonde langa. Taku ita angu gantu bimarebi ntu. E wa, ya mpita wa. Oloku wa sebo kati, olimu kumwesa sulizamu. Wadamu kwefunza kalule. Nefunza ni. Wadamu kwefunza kalule. Kalule munga muagazaji. Ate nchawe muganda we. Nchawe maiko njagale kalule. Nga kalule ate muagazaji. E funda zo bazango ya wakane kalule munu mnumba dozimanyi. Echi. Mwateka muka merera ganti muna ye njagala kalule. Obimanyi. Bulichige na maso. Sina che manyizo olisi muagala. Nga kateto ze wano kuunta bula. Kankubuli lesebo. Sina buzibu na kuchorogira. Sante gedo badeto yingida wano. Hali nyingida. Toze wano kuunta bula. Wobo inacho ngamba ngamba mutuwe sebe vyo kukambu walida wano wange. Sikambu walide. Olaba njini mugwe ngamba vele vwele wate guo mugenye. Kalule. Sikambu walide. Kalule mwagalida wa. Okuvale mwayomba mu. Wetuwa yomba mu. Ogambi njaga kalule mwagalida wa. Oina ochina kovu kakafu. Wasara okuda kalule. Ani ya gama mbu njaga kalule. Tumwe wakankono mnyumba. Ize. Toplani ya kubu. Zijaji zindi. Nse njagale kalule. Otuse neku program. Nse karo njagale kalule nga mwagazati. Otuse neku program epangira bao maike ya kuwasa. Okwagala musa nyao. E chichi? Bionobi manye. Mbipangira ani? Maiko. Katite wali buzibu toyomba. Goze ngani chensingo ya gala. Chenzo kula alika vinu wa manga yuwewe gendize. Chitoka chavyo na? Mm-hmm. Omusaji ya gala muta. Oya gala muti lachi. Akuwa denso nga chijia muti. Elu mula angachi. Akubuli levi onakwa ya sazewo bibuli. Bionabi kubu. Nse sina che mani. Echo kubidi. Wandi wa do sarao. Nse sarao onti. Wachimani dikaule mula dewa sidiemu. Nse sichi mani. Hati nkubuli. Ngate ya duwa ladi. Kalule simu. Radate njagala weso nyue kalule chino kanchi kubu ulile. Sigo wa soko kunda wa kalule. Tomanyi banga liye mazena kalule. Ochi ulila. Kalule namula wada.
ogutali mwaka kuwaji tali ebile kitali esa. Mazele kawule bange kide sinakumuza. Kalule si mulwadde, ongama ambu mulwadde, mulwadde wawa. Mulwadde. Mulwadde wawa. Gwegano kukiriza. Twala twala eri. Mirundi emekaje nayagala kalule murundi gumu ebili esatu ena etano mukaga. Omaye chamuleta wano. Kalule nga mulamu ya lwalaki. Katu mkebeza maso. Twala twala eri. Kalule mulamu si mulwadde ebyo bibyo. Wegendereze. Asina chene gendereza. Ochiwulide. Mena kufira. Wano wanga ateto mpo ninga wangi. Abantu wano wando wa samwe chitibwa. Uwi. Katika nkukakase. Kalule ne maiku. Bonna siba agala wano. Kansu. Bonna sina kwenye agala. Kansu mbile chopango no malako na cho. Njia kumalako na cho. Atili sinafu no msaji omulala. Wabwelu na ye kwa hapo bonna sina kwenye agala kono. Ogu echon chikubu ulide. Ate konumbi. Zigenda kwa vike mipi ilagu. Hato ugena kukwela. Kati gwewe unye ruachi teva tasura mungi uye jezi mbila. Ante aja kuda ajisule. Ruachi. Agenda ita u. Aja kuda. Kati kanku kakase. Echa mugobi. Chicha mugoba. Tajia kuda wano. Atende kalule simu agala wo. Bona siwaga. Kanku sabiro. Ngeenda funo msajia nze siri kubi, kufamile wa insiru. Eye famile yaba wana wa siru. Sina chenja agazi. Alize mkuburi. Ngeenda nonyo msajia ategera. Na ye wano. Bona. Siba agala huo, ate sina, sicha ina kubona kwenja gara. Evina dida? Gendo mugambe nga wengugambi. Tewaze kuzayo maulide, gobo mugamba. Alize mkuburi. Ato ina chongamba na huo. Bulichimu? Watu, ate konumbi olesu obuzibu. Bulichimu chila wange chokusawa. Tola bantilu bate kubabiri na wengenda luku tekako. Ontanku. Olozo nonzijia? Mkwano guakarule, bitegeza achi. Hadi zikangeni. Ati nkugambye chegambye checho. Ate tontanku ulagwaga matu agaga kulinga aga pusi. Tontanku. Tewali nsonge mvumya. Tontanku ulakumanyirira makaga. Va wanogende. Oyagala nkusaleko matu, kusaleko ochi. Ngenda. Tambula ati omvira. Ngenda genda chisichiganye. Obubaka bombu uliriza webali. Mvira. Ati ono si wembera. Ati mvira genda. Nawa mazima ogamanyi. Ati mvira mazima chi. Zenkuli da mazima. Echitufe chini kumutima. Biengula aliso mitegede. Kalwe murwadde. Ya maize. Oyagala kutamaiko. Okumutirachi. Echo shimanyi. Nga mutirachi. Wanosiba umulalika. Katimanya. Oyo maiko beya gambi. Eche miezo omukaga. Chechimuru mizo mutwe. Which means na ya ino amasi good day. Nku gambi echecho. Ochiwulide. Ate njagala oyogere chitu. Nemo tuena chogenda kunkola. Okakasa. Ye. Kati wontunulira bwenti kati kankubulira okuvolwa leero. Iwandi yogedde ekikuleese nti oba oyagala kukwana nze. Kalo. N'oteetoloolera mu banno. Owulidde. Yogere ekituufu ekyakuleese. Oba oyagala kukwana ka. Olaba nyinza okukwana gwe. Ate wazze kola ki? Naye ndabika yo. Kiki ekyakuleese? Gwe. Wazze kunkwana. Aga mavidi bayinza okakwana. Wekiba kikulemye ekituufu okwogera. Yita wano nvire. Kubona nyizo kukwana. Awebi kerida wali ema vega wawe. Okwane karu. Itawoge nde wabachi kule miyo kuge. Kazi watu. Ndaba weto olola. Kumbela zo nempisa zo. Hey. Toba kuhu nkompea lingila. Ati wachimiechi wano. Sinza vela guledizo. Wachimiechi. Echo chimanyi zeku. Woba waze kwana karu. Good. Yogele chukulese. Wemba nganye ngane. Zize. Wemba zikiriza kama nyenti chino. Zize kularika. To ina chondarika. Tambulo mvire. Zize kularika. Tambulo mvire kube chitufu chikulemye. Tambulo mvire. Ogena nja genda. Tomponi nga. Echo nchiku gama nisiko la gana na kumponi. Lwena dawano. Gana maka gana. Oja kuchifu wango chiza mbuna. Katino kwa mkuhulile. Olinye jegava. Zwe mkuhuli. Olinye jegava kwa nawe ngeenda kugatako. Ate wanotocha damu kujawu. Echo nchukubu ulide. Mpozi nga mai kafude nga tali loo. Kansu ubide wa chikendo kubwa. Tochi adda. Tambulo ugende. Ne wopo ninga. Ewe biolo wa chikendo kubwa. Banage. Chitegezi. Nkuburi le togenda kunso bola. Gweka nyama wabwe ya gwe watu mi. Togenda kunso bola. Tambulo mvile no kumvile wangi. Genda. Ve wange genda. Onumbie wange genda. Ujia kuswalida wangi. Nenda kupate matema mukakamu bela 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 mukakamu oja kunsulira bwerere oja kunsulira oja kunsulira bwerere mukakamu toja kusobola nenda nawe nenda ko tichiko na kugamba nenda nawe nenda ko Kakana, Mike, what's
Oli mulamu gwe najja eri ng'oli kundiri ogenda kufa.
Yogera mazima. Oli mulamu. Oli mulamu kwa naleta kundiri. Gwena jja kundiri okuleta wana. Kubadde. Kubadde. Mbagambye muli mbagalule mulamu. Gambye oli mulwadde. Oli gambye mulwadde. Wono. Oli musiru tegera. Ale wa mama oli mulwadde. Omuntu kwa mata kundiri. Kuna gambye mulamu. Ate oli musiru. Kole li. Ono musajja. Mulamu wonga muleta. Nagendo muleta wano. Namujja kundiri. Ebaluwa ziliwa. Baluwa zo ziliwa wa mulamu. Oya gala tisinga wao. Oli mulwadde oli mulamu. Chowa iliza na awo tabula wa Luganda. Tabula wa Luganda. Yeze. Tulage baluwa nawe. Wangamba konti mulwadde. Wangamba konti. Nani gambe nti mulwadde. Wandi ngambe rete wangamba. Rete wangamba. Nakutajila wa muagala. Atela si muagala. Si muagala anga kone wandi ngambe. Esongeriemu. Ogenda pa maka mulo chiso. Nganda gawa. Nganda gawa. Gawa andeta. Gawa andeta. Tambulo mvile. Tambulo mvile. Mukasa kwa tambulo mvile. Tambulo mvile. Oja gwenda. Ogenda gava. Oga vamu lero. Dechiso waka. Oli mulade wa silimu. Ogenda gava. Mukasa ya basa lono mulade wa silimu. Oli mulade wa silimu. Oli mulade gwe. Zende mulamu. Kati oba mtu mulamu. Oba mtu mulamu kati chimu ngamanti mulamu. Ogenda pa maka gano tambulo gavemu. Oli mulamu. Tambulo vemu maka. Oli mulamu. Acha kuogenda kulia kunsiko gwe. Omuntu wange ogenda kubona abo, ogenda kubolya kunsiko. Kole medo ana wa dofu nejo kwe no weka kunsiko, ogenda kulia kunsiko. Nange sigenda aliyako. Wadi wadi bade mugezi. Nengo la nga nchima yo chi. Kubango oli mulade oli. Nga ni mulade wa. Oli muyi. Nga ni mulade bazo ono nga yandwa zizo ono. Na yendo oli mulade wa wa. Tambulo ogende. Ona kaka sabudiru chi. Oliwa ono mukwanu ko yitaye chatanya wa kwano mfunda meka toyina chogena ku kwanzonga mukazi ku tambulo mvira cho se chikugamba mukazi ku tambulo mvira tambulo mvira mukazi ku nabo tambulo mvira muto wa mbe wa mugendo ba mureka sasiro mureka sasiro mugendo mureka sasiro mugendo mbone bone nja kusunga ngo tangubulire ngono omulabono yakusiga siri oya kusiga siri mina ko ndona mukwanu kwanga rina atanga de bitu kwa bakane wa kusirimu ko ino muja mukunya ko tangubulire obachi Obachi wanosiva. Oja kuva. Ateka na makagani. Ogenda kuva. Atekwa. Zesikumani. Ode kali ya. Sikulaba angako. Tambula mvile. Mutambule mvile. Ogenda kuleka sasi. Ogenda kubona abona. Mutongo ogenda kubona abona. Obone obone. Ogenda kubona. Nukulade kudemu. Olimuramu wa mako. Olimuramu. Olimuramu. Kati wawulira. Kimu utakula. Wakate yeka zisa mulamu. Mbanze na olimure tanga mujanja. Olimuramu. Echichi. Karwado leka na chobe mukazi gwe tambulo tupi obedo leka na chi demo leka ni demo leka ni demo nero leka ni tambula mumvile atena mutonge tambulo mumvile tambule mumvile ati oli mulwadde ati wagama tombeba kangafu karwela iki ya chi na yate kankubulira chino sikanye cho chitobalobera wo tombeba kangafu sibuli mulwadde chetwela likiriza sibuli yeba sena yenti aba mulwadde atia kwaleli atia sibuli yeba sena tukende bankabere mukazi gwe tukende bankabere ebigambo bino sibuli yeba sena ebigambo bino emiezo mukaga jetwewa emiezo mukaga jetwewa emiezo mukaga jetwewa njivudde ko wabula ne wadde bulamu bwange bona siri kudda mutambule mungire wa sibuli yeba sena mulwadde ko batugenda kya kuchuma Mujya gafuruma mugenda gafuruma mugenda gafuruma kusumbuwa mugenda gafuruma mutambule mungire mugenda gafuruma ate gwe ogenda kubona abona mwana wamu ogenda kubona atenze kankubulira muwaninga muwaninga ze nasoka kwagala ono nga sina yagala gwe lanze gwe wano nali negamyo nga sikwagala icyo nkikuganda nasoka kwagala ono nade kitegeza nti obawe oyagadde we base kumuladde ko olombu babera muki mulwadde nze ndi mulamu tugende bankebere ogenda sijja kugenda nyumba sijja jiva ogenda jifuna ogenda jifuna ogenda jifuna labanno likati gwofachi ogenda jifuna bona wawo ojja kufuna na mwanjo ko obasi wa muganda wo obasi muganda wa atino sijja va ogenda jifuna sijja jiva sijja jiva ojja kufuna mpozi tugende kuchuma we chinsese manga okale sijja jiva chuma cha kusesebeda ono muyi owo kundiri bwabanga abadde ya kuwa mukirizo kweba kako nze togenda kunzita najire myezo mukaga ndikuso nyiye tambula bulambwo gende tonzidiranga mukazi gwe sijja kugenda ende eri malaya za kuno sakala mukazi gwe tambula mbiro jakabamu jakabamu zimba sijja gago amakaga gwe atena awo ntabuli amakaga amakaga gwe amakaga gwe mbiro jatu genda mukazi gwe tambula ningira togezano ningira mukazi gwe eri abe nalaga abantu bozirabye mm babo Mukazo go ino mulaba mu nyumba labi ali mukole bitiyo kisitu. Ono gwendo kunya nyawula labi ali ali. Abuli. Peda dala muto wange. Che kya kwagaza mu kyalo wange okimanya oli mulwadde. Akunyonyole tukanula maso mugira. Mugira no mulwadde. Sina budde bo.
Toga nti omulwadde yetaaga tabata yafuna bwagazi. Ku wange ku mulamu gw'okufunira obwagazi. Nakola ensobi. Nakola ensobi. Nange kya nange nange nakola ensobi gyo. Obwagazi ofunira ku obwagazi ofunira ku mukazi wange kw'okufunira mulamu. Nali ndudde. Ngoluira ku wange nga teri bala sagambo kufunira omukazi te te wage te mwa. Obalanga ofunira omukazi oyagana. Nagambo kufunira omukazi gwe note pako nono yenyini mulamu wona agana. Kumbe mwino olupa olukwerwa. Kumbe agana kakokwe kadangala ekyali ensobi yava ku mulamu. Lwaki yava ku mulamu gwe nyabe ensobi yava ku gwe. Yogere ensobi yakola atya ensobi lwaki yava ku iye. Gwe walira wange. Nagambo kufunira omukazi lwaki yagala kuba kanaye. Sirika no gwe totutabula sirika. Sirika. Sirika nti agala muganda we. Tubulire mbulira. Nti agala nti agala mulamu wo kimanyi. Nawe tonja kila muka nkubulire cho. Ah sirika. Sirika mukazi gwe sirika. Yenyini yagamba. Bana makoko nda gafuma cho gwe manya. Gusebo tubulire. Ne kwanza nange kwe kumuka ma muganda wa berewe. Sikwa wagamba nti asi. Baba berewe na gamba mwagala. Ah ah sikwa wagamba nti asi. Baba berewe na gamba mwagala. Mugamba ne bigambo ngoba kwenda mukole chindu chikino. Why? Na bigamba ani. Baba nabigamba tobale kirawo mutebe waliruda wa waliwo ngoli ko jinga tontabula nawe ate wazze mukazi gwe sirika mukazi gwe nebona ayogera sule njubaga na makoge nda gafuruma nebona sule njuba gwata nawe mbulira oja kunzi ja mumbera mbulira mbulira mukazi yakukema ati mbulira yoyo wali yanke manangi nensalo nyabo mumbulire ati ze nali manyi nti oli mulwadde wangamba ko nti oli mulwadde ko waleto mulwadde munju no manya nti mwali lwachi te wanga namukuletera mwagala mtu wange mulwadde namukuletera mwagala mukazi kwenda namukuletera mwagala nagamba we bakena ali muwela wali badde siraba nti ali mwala ko byali bikwata ko atenze kamba bule sibuli ayagala omulwadde nti afunira wo bulwadde tugende batukebere tulale ebanga laita ko dela pepu eh litya mwagali de banga nze mukyalo bo yagala obato yagala ogenda gafuruma obo oli mulamu obo oli mulwadde bano ogenda gafuruma Oli mulwadde ogenda kunji. Nze oba okoze ekyo oba okoze otya. Ogenda kunji. Ate gwe wali onkwana ne ŋŋaana ky'ova olaba sikyalina kye mbaagaza mwenna sikyalina. Mugafulumi nawe muto wange fulumira nawe fulumira otambulumi togenda kante ogenda kufuluma anti kategeje wamwagala edda ajja sinali njagala kwesa suza ono kuba yali kategeje nolo gena na kategeje nolo kunesa suliza gena na nolo mufulume mva makagange bala omukazi nagenda omwagala ye yanke ma nange ne mwagala ndozo nabi ligwe nake ma Nakemanja nakola musango kujanjaba nakola Ze nyina chebalete sawa mama iko Nakemanja Oyo mulaba ngawali muno munyumba motali Jagambo no labo amwagali nyo Wali udda wali asula muno wali asula muno gwawe ligambo amutuwa Gina no kwata mulamu makuru otambule mtu Baba bada kulabeta namba mukazi mwekewa Nedda Tambula mtu vile mtambule mvema makanga na nyabu situka. Situka ogenda gava. Ogenda gava msituka. Jita wanuwa. Sigenda gava. Jita kwa vama makanga. Wacha kusumbua. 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 Vai. Gwe. Vai ogenda. Genda. Oja genda. Genda. Gwe na ogenda obone ebone. Furuma makanga na ogenda obone ebone. Yangu wakendo wone wono bede, chewe nekenda kufuruma. Afurumila wakende. Furuma. Furuma makaka lukidogu. Furuma makaka lukidogu. Geda. Geda la wena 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 stupid. Okay, songo zina mebulu njinyo. Mwami maiko kumuchara we ne muganda we. Sira ina kuiteka kuwani. Yesi nga maiko ya uliza abu nye songo za muchara we. Omuchala ya ninyize na aduko kukulobe, okukula echikulobelo chokwe kadanga nekalule. Echokubili. Omuchala wa anyiga echochi ya ino kukula. Yata suwa kukula chila chisinga kao. Other than sleeping with kalule. Ye kalule ya leti kukujia nyabibu waka. Luwachi ya lia muganda olukwe. Kale wanafe tupelebe gede leza nyo. Nobla mungo feuli omu. Mochitichu. Manyifa mirezibe ya mgazili mba kalule. Mama ikoni wa Sara. Ni bakaru. Sono lecho, tuwelewe gende zelebi ula mbwafe, ayetu wanganechiti wa soo kulivinga muhamoni. Banobu na bagenzo kumariza nga karu avude maka, kaulene ya gobedua, maiko ufumbo wono nese. Kwege amba binubivirako,
obulwadde bwesigangana n'obutakkiririzaamu bino byebiviramu nkozi nandiga wiikiri busali nja kwebaza ttiimu yonna eya Uganda Lifestyle bonna abonna betukoze nabo omwaka guno in a very special way. I wish you a happy new year. Lifestyle team mwenna mwebali nnyo omulimu gwemukoze. Yeah. Maybe singa tembaddewo sanga singa se existinga mukoze omulimu gw'amaanyi bonna betukoze nabo mwenna ttiimu nene nnyo erina abantu nga 20 abaddukanya projekiti zino zonna. So mbebaziza mukoze omulimu mwebalire ddala.